Obadde mulwadde bulijjo. Muganda wange obulwadde buno myezi gw'olaba. Okuva ekisibo lw'ekyatandika. Nsibye nakwezi bbiri. Simanyina kyakukola. Nze n'emikono ginnuma. Sisobola kukwata. Sisobola kutambula. Sisobola kusitula kintu kyonna. Nze gw'olaba n'essente ez'omu ddwaliro. Sinazifuna. Babadde bagenda nakumukwatirayo. Bakante kaka machupa kuminaga, kuminatano, Muganda wange, nsonyiwa, zo sente ngenda zikuwa, sobala kuliaza manya Muganda wange, nyumba zino zisulidemu ebbanga ddene, era mukyala wange ono gw'olaba, akoze omulimu gw'amaanyi okunzijanjaba. Bambi landi lodi. Zino badde ne ndowoozi obwoyina muka sente zidonfunireyo kaka ayidi. Kale naye bannayi simanyi kutya bw'ogenda kikola kuba nate sisobola yadde kutambula, sisobola yadde kunyeenya kagalo, sisobola yadde kukola ki. Era ne mikono gijjo ndaba mirwadde tekisobola yadde. Kale ate ntegekedde abavangisira bange ekijjulo. Njagala mbaweeyo buli omu ekkooke n'enkoko naye Landi odi ngambye ki? Landi odi ndi mulamu!